Program joli mkulaba muntu wa bantu, mkwebaza nyo, ya katoe yungako na uweda agwetambula na ituri mkatundu kafe akokuna kuchitundu etisoka ni Dr. Specioza Wandira Kazibwe. Wabo ino muntu ugo ya gara, tukuchalize muntu wa bantu. Osobola okumutuweereza n'otunnyonnyola ebimukwatako tujja kunoonya otubuulire mu bujjuvu. Osobola okuweereza message ku 8338 ng'otunnyonnyola omuntu oyo. Osobola okugenda ku page zaffe ez'enjawulo ku Facebook, ku Twitter n'otubuulira omuntu oyo sinakindi. Osobola okujja ku office n'obuuza producer omuntu w'abantu n'otubuulira. Omuntu otujja mukuleetera kasita n'abeera nga agwanidde. Ate era saagala kwerabira kugamba munnange nti obulwadde obwa COVID-19 bukyaliyo. Togenda mu lujjudde lw'abantu nga toteekeddwa. Togenda w'otalina kugenda ng'ogendesa kinyumu. Kubanga abantu bangi babulina obulwadde buno naye nga tebalina signs. Togenda musanga ng'akolola, obanga omusujja gumuluma, obanga alina ki. Gw'olowooza nti mulwadde ng'okobizza amaaso. Bw'oba ofuluma yambala mask, ate bw'oba otambula n'abe engalo beera ne sanitizer, oleme kuleetera bantu bo naawe kennyini okwereetera obuzibu. Nze Ssanyu Robinah Mweruka, tuwummudde dokita. Ali mu kuŋŋamba nti obugagga ate si bwe bwongo. Ennaku zino ffe ŋŋombe zibaawo omwavu waakufa, tulowooza bino eby'obugagga bye tulabako. Era omwana wajja n'akugamba ngenda kufumbira, omusajja osooka kubuuza alina amaka, alina emmotoka, avuga, bye tutunuulira. Omanye engeri gye batukuzaamu n'engeri gye twogera mu maka awali abaana, ffe tubateekamu endowooza eyo. Naye nze bwe nalaba kitange engeri gye baatandika wano mu kayumba ak'essubi, nga ne taata akyasoma, maama n'amuwanirira. Ate njagala nkugambe, maama wange yali asinga kitange obukulu. Niye baayagalana. Abazadde baabwe ne batabiyingiramu. Nga obiyingiramu ki? Kubanga omukazi bw'aba asomye, takaddiwa mangu. Kaakati, maama wange n'ava mu maka ga kitaawe, yali waggombolola balina ente, n'afumbira omusajja ng'ali mu kayumba kassubi. Pozi mama yali afuuse nansi. Hii. Ate naalekera okukola. Najja n'atuula ku kyalo wano Budwege. N'atandika okukola waraki? Okulima. Okulima. Hii. Yasooka kulima. Ogwo omwenge yagukola ffe tusoma nga tweyongedde obungi asobole. Naye nga taata okusooka nga tetunnatuuka mu siniya naki. Nga sente eziweerera zo zimala. Naye nanti kati dokita olaba abantu abamu kye baba batya okuweerera abaana ab'obuwala. Maama bamuweeredde asomye atazze mu kulima. Ng'alabirira awaka kubanga yali ku kyalo kino naye ng'era ajjanjaba. Okay. Yali ajjanjaba mu budde obwo. Era nakula wano mulaba omulimu omulala gwe twakolanga ekiro kujjanjaba nga tuzaalisa. Nga mpita, naiti, kubanga nazali wachiro, naiti, zuko teko amadi. Ede choto, ewafi wanunga techigwa amuliro. Nkunga ziri yao, saa wayo naba kuhunkona. Mze na sura ndababa, nga tuza alisa. Kakati, natiba msa sura na sente, na yevi labo. Mweleza na asimi wa. Aba ntulevaleta sente, nevamuwa. Webale. Babuyita bulerwa nga taga nti nsooko nsasule nedda nga bamuwa obulerwa buli gwajjanjabye bamuwa ekikuba nsiko kubanga wano traditionally ekikuba nsiko oli bwakuleetera eddagala tolitwalirawona tosaba sente amala kuwona n'alyoka akuleetera. So maama yali ayingiza yadde tali takola mu government naye nga aweereza ku kyalo abaana abaali malnourished nga bamuyita nti oyo ndyambi nga bamutuuma ndyambi ng'abagamba nti buli mwana alwala ennyo amaka agatagwamu kulya bubi n'ayingiza akalo mu kyalo kino n'atandika okulima millet abaana ne batandika okunywa obuugi bw'akalo
n'agamba abakyala omwana ng'abaasomesa buli kaseera. Kaakati okuddayo okukola nga nze ngenda mu P7 bamugambye omwana we alina kubeera mu boarding school, nze nagenda mu P7 kati awo ssente nga tezijja kumala. N'agamba kaddeyo. N'addayo okukola. Owulidde? Kale ebyo bye bagamba nti nno bwe mukolera awamu ne balo nga mutegeeragana ye foundation yentuufu, si kummwe mweka ababiri naye abaana babalabirako. Ffe wano buli mwana yenna yeetakulira, si koba tuli omu ali mu poliisi, omulala ali mu construction, mwanyinaze wano yali mu construction. Kwegamba buli omu twetakulira abasomesa. Naye ng'embala mwagijja waka. Mwagijja waka. Tukole ebyo naye ate nga tulima. Sisita wange azirako mu bawala musomesa naye alunda enkoko, alunda embizzi, alima kasooli, alima balugu. Eri agenda okusoma akomawo ate waliwo ekigabirira obuweereza bwe. Tutunulire okusoomoozebwa mu biseera ebyo kwe mwasiŋŋananga ng'abaana nga musoma mu primary, kwali ki? Kutambula. Naye nga tetukiwulira kubanga buli omu yali atambula. Okuggyako essomero lyange lyalimu abaana abaavanga e Kampala eyo nga bayambala bulungi, kaakati bayambala engatto naye nga kilomita ez'ettaano taka ku kigere. Kaakati ffe wano kubanga taata ne maama baali bakozi, na ku Sande lw'oyambalako engatto 990 nga bwe zigula mu bata naye nga zookya kati ng'ovu eno otambuza kigere ng'oli kumpi kuyiiya 990 nga ly'erinnya ly'engatto nga zigula siringi 9 ne sente 9. They were the cheapest. Ng'ozigenda ozikutte mu ngalo. Ogenda ozikutte mu ngalo nga zikwokya. Ze zabange ez'amasanda. Oba sijjukira bulungi kubanga engatto eteri ya masanda najyambalako nga ŋŋenda namagunga eyo naye nga zookya. Kati olunaku lwe wasooka okwambala engatto watambula otya? Leka nkunyumize kubanga nali singo galo ku maama wange ate yali yeekolera akasente ke ng'atutwala ne bannyinaze batugulire engatto. Ekigere kyange kinene kubanga nali munene okuva edda, buli kimu nga kinene. Kati mu bata nga tebuliimu sayizi y'abaana bato, mu sekishoni y'abato engatto entuuka. Maama n'agamba nti mwenna sijja bagulira okuggyako nga Nayiti afunye engatto. Bannyinaze ne banze ne tulwana. Kati bwe twaddayo sayizi eyange n'erabika, naga kati kantandikire wano. Bwe twadda eka ne bagamba sambe ekiyinja kino, samba tulabe obugumu bw'engatto kisambe. That is my story of my first shoe in my feet. N'otandika okusamba kino nakiri. Olwo entambula yakyukamu. Abaana basimanyi oba yakyuka. Wasooka gyambala ng'olagawa ku ssomero oba ku kyali? Nga togyambala ku ssomero, ogyambalako ku Sande. Olwo wali mu page oba P4? Ndowooza pifo. Bannakibuga banzijjukira ne maama yangulira kapeti akaaliko leesi naye nze nali ndowooza sikaati. Nali sikalabangako, nangulidde kapeti bwe kati kaliko leesi. Bwewakambala n'okayisa kati neesiba engatto zange mu mawulire amakadde ne kapeti ako nali siwa. Kati bwe twatuuka mu kkubo ne nkateeka kungulu kw'ekiteeteeyi nkiyita sikaati ne nteekamu engatto ne nnyingira mu kereziya. Newetulira wali innocent. Bwe bulamu bwe tuvuddemu. Olugoye olukyala olina olwo? Okuggyako era nze nalirake buli mwaka nga nze nsinga mu kibiina. Kati bwe walabiranga nga bakupimako mu November awo kati ku Parents Day ne bagaba asinze mu Luzungu, asinze mu kibiina nga nfuna ekirabo kyasinze mu Luzungu, asinze mu kibiina, asinze mu Luganda. Ni mu Luganda nze nasinganga wano e Busoga nga tusoma zinunula omunaku. Ebya dokita bizibu okuggwayo olunaku olwaleero. Naye katono nnyo, kankusunireko ku bye tukomawo naye mu kitundu kyaffe ekyokubiri.
yoyo mukyala eyeerandiza, nyinza okugamba yeerandiza kubanga okuva mukyalo munaye n'ofuuka namba bbiri wa Uganda, kye kintu ekitali kyangu buli muntu kyaloota. Ate nno nga tebakikuwadde lwakuba nti oba oyise mu windo tuwabula ng'okikoleredde. Tujja kudda naye mu kitundu ekyokubiri. Nze Ssanyu Robinah Mweruka, Omukama Katonda omulungi ow'ekisa akukuume.